Ne bw'olikola otya sigala nkwekutte. Mugamba mutya banange abawagizi ba Shiba Karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watali baby, mu mutima gubeera gutujja guba gukona bwe gukona bwe. Gravity omutujju omukujjukujju mbeera ku ewaffe Uganda so nawe subscribinga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu. Eno ewaffe tulunda tuvuba tulima tubaza twanika tukuza eno ewaffe Uganda muganda nge bwetuba tukikuba you don't know oli waffe Uganda ewaffe Uganda mu Uganda tubakuba Luganda blessings you don't know follow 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 like eno ewaffe Uganda raba. Hello? Maama nze Mukunja. Wangi? Maama kati oli mu mbeera ki? Mwana wange bwondeka. Ndi bubi nnyo, ndi wansi, ndi ku ddagala. Kiki? Pureesa zaalinnye. Bannange ng'olabye. Pureesa zaalinnye Mukunja. Wangi? Simanyi na kumanya. Omwana ono Silivia si ye yalikoze ekyo, si ye yalikoze ekyo bannange. Maama teyalina kye yakoze, yannyonnyodde. Nedda, nedda, nedda. Nedda, si ye yali kinkoze. Mpulira nze nanzigwawo bugwi. Maama talina kye yakoze, yagezezzaako okunnyonnyola lwakuba nti oba ggwe wanyiize bunyiizi. Mukunja tebwalibadde ggwe. Weeteeka mu bigere byange. Omwana gwe mpeeredde okutuuka ku ekiseera lyonna. Omwana gwe nalonda obulonzi. Maama. Kino bannange. Maama, kakati ekizibu, ekizibu kakati pressure erinnya nnyo. Era omusawo natumiza butubi ajje wano okunzijanjabirako wano awaka. Nga walabye lwakuba nti gwe wanyiize bunyiizi naye omwana engeri gye yannyonnyodde nze nalabye nga atalina musango. Talina bye yannyonnyodde. Mpulira nga nedda saamatidde. Kati lwaki toyogerako naye omwana n'omuleka n'agenda mu maaso n'omuweerera n'asoma? Kamuleke bamwongereyo, abasobola bamwongereyo, alabika byebyo byeyayagala bamwongereyo. Nedda maama, tokola bw'otobeera n'omutima ogw'ekizadde, nkwegayiridde. Ngulina era okuva edda nedda olaba nga ne bwewatoneegayiridde omutima ogw'ekizadde nga nguyina mukunja. Nanti kakati mbadde nsaba ompulirizeeko maama, beera wa kisa, oyogerako n'omuwala ono. Mpulira nga toyagala kwogera naye. Kati, kati beerako maama. Hello. Silvia. Wange ssebo. Nze Mukunja, maama yakubiddeko. Wange. Nze Mukunja. Bannange Mukunja. Wangi? Ng'ondeetedde ebizibu nze saagala kwogera naawe kiki ate? Ate lwaki toyogera nange? Ku nsonga ki bannange onzise? Wanzise omanyi wantadde ku leediyo maama n'abiwulira nze nfudde wanzise omukazi abadde talina kyamanyi wadde n'ekyo. Naye kimu wagenze kunteeka ku leediyo naye omusajja gwe otegeera bulungi. Nedda sooka olabe va mu ebyo kati ntetenkanyiza ggwe mulabike nga mukwatagana ne maama akwongereyo osome. Tewali bwe tugenda kukwatagana ne maama, maama bw'aba yabitegedde ye ayinza okulowooza bintu birala nnyo. Anti sooka olindeko, sooka olindeko. Kwali ku ssimu akuwulira. Maama nnyabo Maama, maama yogerako naye wuuyo. Maama mukunja onzise. Silivia. Wangi maama, wangi maama. Okakasa ddala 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 tewali kyagenze maaso na ddadi? Maama njogera nga ntya Katonda nga bwe wankuza tewali nsonga yonna yagenze maaso na ddadi. Okakasa ddala ddala tomweyambulirangako? Daddy nze seyambulangako mummy naye daddy yeyajja mukisenge kyange neyeyambula simanyi neyambule. Gwe tomulaganga ku bwerere bwewadde? Wangi mummy? Tomulaganga ku bwerere bwewadde? Sikikolangako mummy ndayira ndayira ah ah ndayira mummy ndayira. Mukunja. Mummy nze nsaba bansonyiwe mummy tewali kyenali nkoze na daddy daddy yajja mu kisenge kyange nangamba neyambule nengaana ye neyetema sipeya yajjira mu tawulo namuyita mu nkwawa mummy tewali ndayira. Wadduka buddusi okakasa Sylvia? Bannange mummy ho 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 oli bbomu mummy bwondeka otudde ku nkasi. Okakasa Sylvia wadduka buddusi? Mummy nadduka buddusi namuyita mu nkwawa. Kati awo ojja kwongerayo osome. Mwami Mukunja wamma weebale. Kale nnyo. Neyanziza nnyo mummy. Abakazi kyekibantamyako kiri eki kukungiriza. Kati omwana abadde akungiriza ki? Ye omwana ono. Omwana yalibanga bomu. Okungiriza biki? Nedda ogera omusajja gye yajja n'ejjakirizi ku mwana omuto. Kubanga singa mu ddwaliro enkungiriza gye mukungiriza singa mu ddwaliro tulinayo waadi ekola ku ekyo. Naye teri Baba otegedde birala. Naye bamanyi gwe oli mwononefu. Omwana yatya nnyo n'agamba nti omusajja wajjudde mu tawuni. Ejjakirizi. Lwaki agambye nti bomu? Anti alaba omuntu ow'amaddu. Okungiriza biki? Singa tulina waadi buli ddwaliro Ensambya waliyo waadi y'ebyo, Mulago waadi y'ebyo, Ekiwuli. Mu mutwe gwo mulimu abakazi. Omwana yalaba ng'omusajja sipiidi gy'ajjiddeko etiisa. Nakachwa. N'amuyita mu Ndowooza nkwano. bw'ondabako ekirevu mpita mbuzi. Toba nno kaberege. Nsobodde obbakwasaganya. Kaakati gwe kungiriza bajja kukubuuza nga muli eyo mweka wali okungiriza biki? Puleesa. Kale Nakachwa. Katulabe. Abaliitira ku WhatsApp. Mukunja webale kuweereza ne Nakachwa n'amuti nze Daika Wempe. Kaakati maama kasita ategedde omwana talina kye yali akoze amuzeeyo ku ssomero bambi asome amalirize emisomo gye. Webale kuweereza. Kale. Naye oddira omwana omulungi omuleeta ewaka. Kiki? Sajja nga baata. Mwe temwefuga. Ki? Maze mutya Mukunja ne Nakachwa. Nze Amina kakati bambi tewali kyaliwo Mukunja omwana yayita omusajja mu nkwawa naye kyensanyukedde kiri kimu maama agenda kumwongerayo asome bambi musebe bulungi. Tusule. Beera FM ekiyita buli ky'omuziki. Ate naawe okungiriza biki? Muku webale tuweereza ne mami Nakachwa. Mukunja webale kumaliriza nsonga ezo kasa maama akitegedde nti bbaawe yalina obuzibu bambi amwongereyo bambi amalirize okusoma kwe naye ng'omusajja byonna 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 ye yabireeta Mukunja. Eyo n'omwogera ne Padde Bombo endobeso eyo ngiwerezaako abatuuze b'e Bombo bonna bonna bonna. Nakachwa gwe omuleka omuddirayo n'asoma. Omwana omuzaayo n'asoma kubanga ne wabaawo waliwo ekyabaawo oba tokyalina kyozza. Naye bw'okifuna obukakafu nti aa ebintu yakavula. Ate bw'okyazza ki maliriza kye watandika nze njagala nnyo okumaliriza kye Ozaayo natandika. mujjawo. Omwana ensobi ogizza ku bbaawo ow'ejjakirizi. Okusinziira ku muwala Mark alabika omuwala teyayagala kitaawe bannange. Naye abasajja beewummuze, omwana omukuzizza ate kati oba omwagaza ki? Mako nsigadde nze babiri ebirungi emmengo manyiddwa nga tikyalina mbaagala nnyo. Kale mukwano Beat FM ekintu kakyoseka ki olwolumu Tapakaati. Omwana bambi talina buzibu, talina buzibu bambi, mama amusonyiwe amuweerera addeyo asome. Nkunja mwebale kutuweereza bambi, nyumirwa nnyo endowooza yammwe. Sigadde nze Fatuma n'Ekireka. Ab'Ekireka batulabire Fatuma n'omwana aginyumirwa, tomuwulidde bw'agambye? Olowooza tasaba bbeere? Abadde agamba nange nginyumirwa. Mukunja naye bannaye, mukunja ogamba otya mooko? Agamba atya amootire Nakacwa? Wano maama Pat ku ngoma. Ee, bambi kasita amazima gazuuse, omwana amwongereyo asome. Ate era singa omwana yali akoze ekintu ekyo ewaka teyandivuddewo, yandisigadde asigalawo. Naye okusinziira bambi nga maama gye yamujja newamutuusiza, teyayagala batabula. Amwongereyo bambi asomemu. Oku Samasias Walukaga ku mukutu kwali omuyimbi Molini Nantume n'abayimbi ba Breakers n'omuyimbi Jennifer Lake, bonna kwe bali batyonize. Beera bulungi. Mukulu Mukunja. Wangi. Ono omusajja wo Kabaaya eNamoja Mugomba y'Eziroobwe. Enkusimyawo ku kugonjwa nsonga, mukama wange Mukunja. Nesebo. Omwana wuuyo agenda kuddayo okusoma kubanga maama kati amaze okutegeera amazima, omwana titeyambulirako muzeeyi n'amwegattako, ate yasome meya kalimu eziroobwe akwagala nnyo, mukama wange Mukunja. Mundabire. Sebo, nkulamusizza. Yesebo. Neyanziza okuyitako mu kanyomero kano. Ono director Sisimuka Auto Spare Parts wano ku Mambule Road off Gayaza Road. Kaakati nze amagezi gempa maadaamu oyo, agume, ate olw'ensonga nti tewali kirungi kijja nga tomaze kulaba kibi. Kati madamu ogwo gwabadde mukisa okulaba nti agenda kusootinga amaka agazze na bujja. Okulimyowalinga amaka kijja mu mbeera mbi, mugazza bujja. Madamu ave ku pressure, akwate semaka bakkaanye, kubanga embeera embi yayise mu mwana muwala ono.